Omwaka ogwa 2020 COVID-19 bwe yali agenda maaso n'okwekanta obuulya wayongera okugoya ensi eggwanga lya America limu ku mawanga agasinga okosebwa ennyo ekirwadde kino. Kale nno yali pulezidenti mu biseera ebyo Donald Trump mu kisanya kye ekyasooka yarangirira nti COVID-19 yali afuuse a national emergency munda mu ggwanga eriyitibwa erya United States of America. Kyayongera nno okuleetawo obunkenke okwetola ensi yonna. Ensi ya America bwe yagenda maaso n'okwekanta nti erangirira nti okuyingira n'okufuluma munda mu ggwanga eryo kyali kifuuse kizibu, ng'ate olunaku olwisi nakutegeeza nti baali bamaze okulangirira nti ennyonyi zonna ezaali zitambula okuva munda mu ggwanga lya America nga zigenda e Bulaaya zaali ziyimirizza entambula zaazo. Kale nno olunaku olwaleero myaka giwuledde ddala atuliriza 5 mirambirira nga Donald Trump amaze okulangirira nti akaseera kaali kakazigizigi munda mu ggwanga lya America olw'ekirwadde ekya COVID-19 ekyali kyongedde okuwanika amatanga. Bwe bwali mu Inside Story. Праздником вас! С Днем Великой Победы! Ура! Ekulera omuntu wa bulijjo tutandise bwetyo dasika ziri 14 zise ku ssaawa tuliriza 4 era nga okkiriza ne tutandikira wali munda mu ggwanga eriyitibwa erya Russia akadde kano nga bwe tugenda maaso n'okulabika nti tugafuna. Now mu kaseera ng'ensi yonna erindiridde okulaba omusajja ayitibwa Omurasha anakkiriziganya n'endagaano yateekeddwako omukono oba yatuukiddwako okukkiriziganya okwabaddewo kati w'Omumerika n'omusajja ayitibwa